So oyo mchala ye mama wa Segirinya, mchala oyo akaba olw'embeera nti yo mchala gamba Museveni Asonyiwe Mutabani we olw'ensonga nti mutabani we embeera gyali mu mbi era obulwadde bumuli bubi yeetaaga okuba nti agenda mu ddwaliro asobole okubanga ajjanjabibwa. Naye ate kkooti yo ebibadde tebimanyi olw'ensonga nti olumaze okumuvunaana ne bamuzzaayo ku remand wali mu Kigo Prison kusobola okubanga awere nemba n'emisango egigambibwa okuba nti yali mu lukwe lw'okutta abantu e Masaka. So ebintu ebyo tebinaggwa nenga ensonga bwe zityo bwe zikyali. Omukyala oyo mama Segirinya amanyiddwa nga Justin Nakajumba Bambi abadde mu maziga nga akaba wali ku Buganda Road Court oluvannyuma okuba nti mutabani we Mr. Update babadde basobodde okubanga emisango gimusinze era ne bamwongerayo mu Kigo Prison addeyo asobole okubanga asavinga ekibonerezo kye. Naye ate omukyala ono abadde yegayirira Museveni asobole okubanga asonyiwa mutabani we olw'ensonga nti mutabani we ekirwadde kimuli bubi naddala Side Zeri Ekigo Prison ate nga teri muntu asobola mukkiriza nti agende ebweru afune obujjanjabi olw'ensonga nti abasawo abamu abasirikale abakolayo bavaayo ne bagamba nti embeera gyalimu bo basobola gikonteyininga basobola okuba nti bamujjanjaba mpola. So ebyonna bibadde wali ku Buganda Road Court gwe najo sinziira okubanga wekumidde ku Prejan Media tugamba subscribinga onyige n'akadde osobole okubanga updates zonna ozifuna bulungi nnyo osobole okubanga tosubwa mawulire gonna nga bagagenda maaso mu ggwanga lya Uganda.